ngalo kumanya bisinga ojja kuba kusimulezo mu ngalo ezabakulembeze ba national platform okuli esooka Kasaraba Nyamwenda 15 25 95 48 85 kanjiddemu muyagala kumanya bisinga ku bakulembeze ba national platform bategese okukalakasa kano kubano esimu esooka eri +4 9 15 21 95 48 85 8 eyokubiri eri +49 17 31 89 78 21 eyokusatu eri +49 7 eyokusatu eri +49 17 73 280435 mu ggwanga lya Bugirimani obukulembeze buno bubategeeza tebagenda kubeera kwekalakasa olunaku lw'enkya mu ggwanga lya Germany mu kibuga Munich. So mwenna bannayuganda bali mu ggwanga lya Germany mu kibuga Munich ebira byonna ebibuga mujje mugebeeye mu kwekalakasa kuno kubanga tulwanira ggwanga lyaffe mu ngeri yonna esoboka ng'oli munnayuganda beerayo bulungi nnyo. Alright. Oko okwekalakasa mba nkumaliriza. Alright. Njala tutwala mukisa guno okwebaza bannayuganda abawangale mu ggwanga lya Bungereza mwenna bakulembeze abawagizi ba national platform mwena abakoze obutaweera omwezi guno bukyanga batutu omwezi guno n'oguwedde okubanga mwekalakasiza almost oluvannyuma nako 3-2 n'olwemanyi muli mu kwekalakasa mubali nnyo mwena bakulembeze n'abawagira enkyukakyuka mu Uganda mbaagala nnyo n'abasajja b'e Japan manyi olwali mugenda kwekalakasa sawa manyi kati Japan budde bumanyi diseases kandakola ezino nga zikyukakyuka n'obudde so amu Japan manyi mugenda kwekalakasa nabo batumidde nnyo awo mu America mwakigadde wiki ewedde abekanda bakigadde ba South Africa bakibadde mu wiki ewedde wiki eno yenyini so babanyo balendera okukola mulimu ogwo temujjanga okwo kati bamala okwebaza abo njala okubaza mwenda bannayuganda bali ku ground abakyagugubye n'okuba nti ensonga mukyagitambuza mwebalinyo balendera okuba nti mukola ekintu ekyo nino bakabonjala okusooka okuyisaawo nga kugenda mu diaspora abantu mwena bali mu diaspora bannayuganda obaka mu Bulindi kati kansooka episode security alert ziri bbiri ziri kurusho nnyo njala kuyisaawo security alert ziri bbiri ziri kurusho nnyo esooka yeno gwe munnayuganda yenna ayagala enkyukakyuka abadde awagira Robert Kyagulanyi Ssentamu mungana kati okyamuwagira okutya si kukwo okutya kwa Nyandi Yosoferiti Bahabulwa ne famire ye ey'Abanyarwanda bajja okuwamba eggwanga essaawa zino nabagamba nti wandikola ekintu okulumya omuntu watte n'owunzika ng'oyambe ekkiriza Museveni alina ebikola byakola essaawa zino ebituuza mu myaka giri egiro 1966 mpaka ku 1980 bwe yagambira nti gavumenti ezayitako zaali ziwamba n'okufulumya abantu n'okubatta kumbe yeemu yali abikola kati gy'akoma obbikola ffe tuba tufuna ekifaananyi kituufu ani yakolanga ebintu ebyo ekyo ng'okitadde wali ekituufu kikino we twogerera olwaleero red blocks ziri buli kitundu kyonna ekiri ku luguudo olufuluma n'oluyingira Kampala red blocks ziri ku nguudo zonna ezifuluma n'okuyingira Kampala zisiibawo zisulawo zitambula zikuwalo ne mobile red blocks eziri mu kidnapping abantu but unfortunately mobile red blocks zino tezaawula wa NRM mu national platform nga emu yaabwe yo yakutigomya na kudestabilizinga Buganda okuinflatinga fear mu bannayuganda ddala mu Baganda which nti abantu bangi mu Buganda badde beebasi nga tebamanyi who is Museveni nga tebamanyi kye bayita muyeekera kati batandise kiro zaako kati wano wenjagala osooka obagambira wano kubanga nze saagala muntu yenna kufuna buzibu nga n'eddoboozi nga information njifuna wuliriza bulungi nnyo munnayuganda yenna ayina essimu ya buyonjo ye tuyita smartphone ng'olina emitimbagano kw'obeera okuli Twitter okuli WhatsApp okuli Facebook okuli TikTok ng'essimu yo erimu video erimu ebifaananyi mu bya kingenda kusaba red block zino bazikola nga bwe bayimiriza taxi oba bayimiriza boda oba bayimiriza ekiduka kyonna kazibe private vehicles baziyimiriza ne babasaba mujje password emmotoka mu simu zammwe kasaba gula essimu yo ne basanga profile yo eriko Kyagulanyi oba eriko bendera nga bakebera ne inbox zo nga basanga mu videos enkyukakyuka b'ebintu byonna nga bakwata bakuteeka kabangali nga bakolyawo over so ekyo kitambula kati olw'okuba nti twagala kukola mu nkola ya clandestine okuwagira mu mbeera ng'eyo etusigala emitima ngenda kusa munnayuganda yenna gy'oli ng'oli wankyukakyuka kwata essimu yo kijjeemu ekintu kyonna ekyefaananyiza videos enkyukakyuka
zikyusa buli kimu ekikwasaganya kulaga nti obadde oyagala enkyukakyuka esigale mu mutima gwo kubanga kino bakikola batadde blocks buli wamu bakwata abantu they are seriously kidnapping people naye nga bakola ki babajjako amasimba gajjamu password ne bakebera essimu yo kasi bakusangamu ekintu kyonna nga kifaanagana ku nkyukakyuka nga bakukwata ayagala okuwakana sina buzibu naawe sooka weebuuze bendera zonna ze twali tusimbye mu Uganda ziri luddawa Abanyarwanda bano bagenda basanga abantu kumakuba bakuba embooko babagisayo bendewera ku kifuba lwaki babagisayo bendewera kubanga bano balina ekintu kye baali bazimbye nga baagala kukyusa ggwangero nga teri muntu ategedde kati bwe twanika bendewera tugifuula simbo ya nsi y'enkyukakyuka n'okwagaza abantu eggwanga lyabwe ate bo balwanyisa nwanise yensonga lwaki beno temukyaziraba kubanga bazirwanyisa kati naawe alina essimu ya buyonjo ng'olinamu ekintu kyonna ekiri related ku nkyukakyuka ngenda kusaba osooka oggyemu ebintu ebyo meanwhile profile osobola ogikyusaamu video osobola ozikyusaamu nobanga nebagula essimu yo nga temuli kirimu kyonna kyankyukakyuka okusevinga omulala ajja kitwala bubi nti bantiisatiisa bantu no bakutta abantu bangi olw'ekintu ekyo nenga kino kibagamba omuntu yenna anawakana sirina buzibu bwana wakana sina buzibu naawe wabula nkusabye ku lw'obulamu obwo jjamu ebintu ebyo essimu yesigale ngeri clean bonoba oganye sina buzibu kubanga embuli etekola ki tefayona nengenda kusaba jjamu ebintu kubanga abasajja batidde ate ekibatiisizza ennyo n'obusiru bwajjudde buli bwe buti essaawa zino bwe bagezaako okuteeka fiya mu Uganda n'okidnapping abantu n'aba NRM bennyini bali mu bakwatiramu kubanga tewali wa NRM aga nti nze ndi wa NRM gwoba oyagala okumanya kino kyenkugamba wetwogerera essaawa zino kizibu nnyo okusanga omuntu ng'ayambadde t-shirt ya NRM fe ate abenkyukakyuka okukyukakyuka kuli mu mutima naye kizibu nnyo okusanga omuntu ng'ayambadde t-shirt ya NRM olwaleero bakwata abaana okuva ku myaka 14 mpaka ku myaka 3 babakidnapping abatwala omanyi mwagala nnyo okuwakana nze omanyi sikyawakana bantu sikyawakana abantu njagala kulagako obujulizi obule bulungi nnyo obw'okuwamba abantu mu makowa obula bulungi nnyo awamba abantu boliwa Alright, obudde tulina butono nnyo ku lwekyo njagadde bagamba ekyo mukitegeere mubeere aweya kubanga tubeetaaga muli balamu security alert esooka ewedde security alert ekyokubiri nsaba okuluma kutuka Ssaabasajja Kabaka wonna wooli nze muzzukulu w'amazike buto ate nkomyewo okuluma kutu ng'obudde bukyali Ssaabasajja Kabaka wonna wooli nsaba okukuloopera nti nga bulijjo musajja mukulu Nyanda Yosoferi tibaahabulwa tabasira mutabani wa Kareeke ensi etemuzize nesanga bisibe ataliiko nsibuka alinga kitengejja ku mazzi sirwajja okwota gwe wakola n'endagaano ey'emirembe kati obusungu abufudde ensonyi oba ensonyi azifudde obusungu wetwogerera ssaawa zino endagaano ze yakola ne Buganda saako n'empewo zaffe n'emizimu n'emisambwa yazimenya kati akola bibye agezezzaako okunoonya amaanyi buli wamu naye gakyamubuuze kubanga emisambwa gyamuvaako kati kyakoze okimanyi nsaba okukuloopera n'okuluma kutu Ssaabasajja Kabaka mpuliriza bulungi nnyo bagamba olwatta omwami Nalumanya naye wakolawo ki butyo olwaliro nzaba okukuloopera nkutegeeze nti ensowole 3
ensole 3 zomanyiko bulungi ziri mu Buganda okuli Agnes Nabaloga baita Nabalamba okuli Sara Kagere oyo ensole saako n'omutolo David Wasajja ne bamayiga bonna oluvanyuma lw'okuba nti bategedde mukama waabwe takyalina maanyi gasobola kutuuza Baganda n'Abannansi n'ebikolo bye bakola anoonya amaanyi agagenda omusigaza mu Buganda saako n'okusigala nga akyalina kontrol mu bintu bya Buganda gakyamubuze waliwo Ssaabasajja Kabaka nkuloopera nti abasajja bano bagenda kukola ekintu ekisembayo eky'obutte mu Buganda kyekiriwa nazzi kuno mu Buganda obuwangwa tetubusaba bulamu wabula Museveni ku bikolwa by'akalogo kalenzi ng'akwatagana n'abo abakyala ensowole 2 saako n'omulenzi ensowole 3 David Wasajja apuuli olunaku lw'enkya olw'omukaaga bateeseteese okugenda mu masiro ga Bassekabaka e Kasubi batandika okutinkuula nga bagamba nti bagenda kuddamu nga bw'ologa nti ngenzeeko ewaffe ku bijja nkyaleko nkuule ku muddo mbeeko ne kyenkola olunaku lw'enkya olw'okuba nti mukama w'ennyanja Yosoferi takyalina maanyi ag'empewo n'ag'emisambo olunaku lw'enkya bateeseteese okugenda okukola omukolo ogw'okuddamu buto okubikka akabugo ku malaalo ga Bassekabaka abagalamidde mu Kasubi e Mengo naye nga kino omukolo bagenda gukolera Nnyandwe tibahabulwa tabaisula mutabani wa Kalekyezi mu Bassekabaka bagezeeko bo nga bo omukuumira mu buyinza naye ng'ate ekikola kye bagenda okukola kyandiba kigenda twaliramu naawe Ssaabasajja Kabaka asobola okukulobera ndunaku lw'enkya bwe kiba kisoboka wulira information eno tegeeza abakuumi oba abantu abali mu Kasubi e Mengo basobole okuba nga tebakkiriza mukolo gwonna gugenda kukolebwa Kasubi kubanga ye kyekyandibadde ng'ekintu ekisemba Museveni kyeyandibadde akola nti lwamu baamugoba takyalina maanyi ayagala gajja ku Bassekabaka olunaku lw'enkya olw'omukaaga Agnes Nabaloga Sara Kagere David Wasajja Charles Peter Mayiga Salonga Mulengejja n'abatemu Abanyarwanda abali e Mengo abalogo abakoguka mu bikolo by'akalogo kalenzi olunaku lw'enkya bagenda kwolekera amasiro batandika okukolayo ebikolwa by'obulogo nga bagenda kuba nti beeteeka mu linnya ly'okubikka akabugo ku Bassekabaka kumbe bagenda kulogera Museveni era tekyewuunyisa nga naye kennyini Museveni yeesukidde najja okukola emikolo egyo kubanga emikolo egisinga obungi egy'Obuganda tegitumirwa kubanga omuntu weesitukira olunaku lw'enkya Ssaabasajja Kabaka munenzi ogwange nkukoze nga bulijjo nkuloopedde nti Museveni ayagala kweyambisa Bassekabaka abaawummula olunaku lw'enkya mbwabikkeko akabugo ng'ayita mu Agnes Nabaloga Sara Kagere ne David Wasajja saako Charles Peter Mayiga Salonga Mulenge nyana abaloga abala bali e Mengo bakole omukolo ogwo taata ngenda kusaba w'ekitiibwa empologoma ya Buganda fubanga bw'osobola kubanga bano abasajja bamastermindinga obulogo ebiseera ebisinga badde bakwegezaamu okukuloga mu ngeri yonna esoboka banaakola ekikolo kino bayinza n'okuteekera bire by'otamanyi ebiyinza okuviiramu ate naawe okwegatta ku bajjajjaabo abawumudde mu Kasubi e Nabulagala sebo byebibaka bwabwe njagadde enkulopere ng'obudde bukyali nti yeesitukidde tonyamatu bangufu olunaku lw'enkya bagenda kikola badde nkusaba akawungezi ka leero okole buli ekisoboka baziize buli muntu yenna okujja mu Kasubi ako otherwise batakikola Ssaabasajja Kabaka munnange ogwange mbangumaliriza sivunaanibwa olw'ensonga nti embuga njirwanidde ebbanga eriwezeeko njagadde okutegeeza ensowole ezo kyezigenda okukola olunaku lw'enkya njagala okukubira omulango ogutakungula abalangira n'abambejja basaava ne bannaava ababwakabaka bwa Buganda basigalamu empeka emera musituke ekiro kya leero mugende mweyiwe mu Kasubi e Mengo musobole okuziyiza ekikolwa kino kubanga kyabutemu kya bulogo tekigenda kunaabula Buganda bwokka tekigenda kusaanyawo Ssaabasajja Kabaka yekka kigenda kusaanyawo n'Abaganda bonna kasita abawonika omulundi ogusembayo jjukira bawunikiramu n'abazzukulu bagenda okujja ngenda basa abalangira n'abambejja bakyalimu empeka emera mugende enkya musimbe nakakongo bwe kigaana mulyenenye mu mwekka kubanga nze ogwange ngukoze olunaku lwankya security alert ziwedde zibadde 2 wangala ayibeene mukama kingirize yonna gy'oli manyi oyita mu bingi naye ensi gye tuyitamu ffenna ku lwa Katonda n'ensi yange nkusabira mukama kingirize n'empewo bajjajjaabo security alert ziwedde njala tusimbula video nga sinasimbula video njala ko bazanjo ba comrade abali Bungereza mwebali nnyo kwekalakasa kwa leero kubadde massive unfortunately mufunye boost ey'amawanga ag'enjawulo agabadde mu kwekalakasa
mu wenyino nyinyo ako Trafalgar Square n'ebitundu ebirala ebadde olwaliro mwebale kubanga mubadde mbungi nnyo mubali nnyo mubaledera sinza butazanya katambi kano raddakiika emu ensoso okulaba kyekibaddeyo e Bungereza then tulyoke tusimbule katambi kano ngenda kazanyako eddakiika 3 zokka ka kino kibadde Bungereza leero. Comrade mwenna abali Bungereza mubali nnyo mulimu gwe mukoze ebbanga lyo lyonna akatambi mbutongole katandise kansulenti nyali yosoferiti bahabulwa otuuse. Alright, omanyi Abaganda tugamba nti totta kibenga tonya kirikene yandusu, totta kibenga tonya kikene nyandusu. Ebiseera bisinga abantu abasinga obungi mupapiranye ekintu ne mukigwako nga tekinnajja bulungi oba okujjulibwa. Wabula bwe twogerera Museveni yayidde bwaba gavumenti yebulako kintu kyokka ebulako majjande kunywebwa. Kati buno bakajjana bugende buli muntu ali mu diaspora. Ennaku z'omwezi zo ziri 23 ezakooka ku mwezi ogw'olubereberye mu 2026 okulukwe kusaba kwange. Era kuliwulibwa mu nsi yonna nga nkoze olunaku lw'olwaleero. Bw'omanyi nti oli Munnayuganda nakabala nga toli muzzebuze
nga tewajjira ng'ojja baluma oba ng'ojja bansende buno bakamba kusindikidde oyinza okuba ng'owagira NRM naye nga tomanyi ebigendera bya Museveni ng'omuntu NRM starting eno wabula ebigendera by'omuntu nga Museveni bimuli mu mubiri bimutamanyi byemulabo ssaawa zino ebigendero bya Museveni ebyokuwamba eggwanga n'okutulugunya bannayuganda n'okulissaamu abagwira nga bw'alyagala kati muno bakanjala busindikira gwe wenna munnayuganda ng'oli indigenansi ng'oli mu diaspora abali mu America buno bakabugenda gye muli abali Canada buno bakabugenda gye muli abali e Bungereza buno bakabugenda gye muli abali ku Semazinga buno bakabugenda gye muli abali mu Asia abali mu Middle East abali mu Africa buno bakanjala bugende gye muli bwe bulwa ebiro biyita era bigenda olumu ne bikomawo era ntugamba nti byafaayo biddiringana teri kipya Museveni kyakola wabula bipya eri abo babikolako abatabisoma era abali mu kutiisibwa wabula n'agaana afa bagasalira essubi nga tugenda mu lwokaano lw'okujjawo okulonda official tekukyalina makulu njala tujjukire tulina ekirala ekyokukola ky'amaanyi nnyo tosobola kikola nga tonnaba ku exposinga Museveni tugenda mu exposinga tutya 1 Munnayuganda ali eyo ANC yo ne natural mineral resources zonna eziryawo zizo si za Museveni is just a puppet muntu nga buntu is a refugee nga n'amateeka ga Geneva Convention tegamukkiriza kufuga ggwanga eri anakoma kuba MP oba chairman RC5 so ali mu ggwanga ekyamu afuga abantu bakyamu n'okutta abantu bakyamu njala kukubira mulango gutakungula kuno gwe mulundi oguba gusembayo nga tuli mu campaign zino zetwogerako tugenda kikola tutya 1 ngenda kusaba taata bamama basenga bakojja baganda bange besimanyi nga mumanyi abali mu America n'ensi zemmenye twetaaga abantu 20 nga mwambadde bulungi mwesibye gomesi mwambadde amasuuti gange oba mwesibye mwambadde omuteganswera saako n'ekizibaawo musituke bulungi nnyo mutuule mugatte emitwe muwandiike ebbankaluwa ng'ebbankaluwa nemugenda ziwandiikira abakulembeze b'ensi mu muli nga bategeeza obukyamu bwa Museveni n'okutulugunya n'engeri gy'atuttemu eggwanga lyaffe era mu bbaluwa muteekemu nti buli kintu kyonna gavumenti kyeyagala okutuggyirako Museveni gavumenti tugenda gikiwa oba eyagala mafuta kubanga amafuta Museveni lode yagatwala ddagali Rwanda na Tanzania amafuta tujja gawa percentage gye baagala oba baagala golodi percentage gold gwe baagala tugenda mu bwanga Museveni tumuggyeko oba baagala uranium tumina tujja mu oba baagala kyonna mu Uganda nga tukina kyagavu ky'abannansi tujja kibawa ebbaluwa mugenda giwandika mu giwe gavumenti ezo muzitegeeze nti twetaaga okuggyako omusajja omugwira omunyarwanda ali mu kutta bannayuganda kubanga naye mineral resources zino zaakozesa okuwa abazungu bannakigwanyizi naye ng'ate atutta ebbankaluwa zino mumala ziwandika muzitwale mu buntu nga mwambadde bulungi kuba mayibo omutwala ebbaluwa baba time ey'oku addressing ensonga ezo mwetolemu omuntu omu ku babiri ku basatu bannyonnyole ensonga zino ezannyonnyola abannyonnyofu bagenda okunnyonnyoka ebunnyonnyoka ensonga z'eggwanga kubanga ano tugenda okuteekera ekinyusi nti ensi yonna twetaaga emanye nti Uganda eri mu ntata ekintu kyonna ekigwa Uganda ensi ejja kubanga eri responsible ekintu kyonna bannayuganda kye basalawo okukola mu busobozi bwabwe teri gwe bagenda kuvunaana this is a greatest idea gye mwali muwuliddeko Museveni amafuta gaffe agagabye golodi waffe amugabye uranium amugabye ebintu byonna abigabye mineral resources ngenda kwetaaga ekibira ky'abantu 20 kwata ne bamuwera 10 nga mwambadde bulungi musobola ku addressing ensonga mugende mufuna appointment ewa Donald Trump ewa ba senators Canada bwe mutyo Bungereza bwe mutyo Europe bwe mutyo luno lwa munyindo oba oli wa endale oba toli wa enalo it's our responsibilities with the indigenous tugenda ku step esembayo nga tewali muntu yenna agenda agamba nti simanyi NATO UN simanyi African Union simanyi ani ng'egamba nti bannayuganda beegugunzira bakola ekikyamu kino nkikuddira mu teri muntu yenna agenda kuvaayo nenye nti bannayuganda tebayogera ebbaluwa genda on record nti we served each and every government on this planet earth about the brutality of Museveni nkiddamu ngenda kusaba taata senga kojja gy'oli mu nsi wadde wagira enale something is wrong ensi yaffe bagitwala tetuli
mu politics mu bana baguluza tuli mu politics NRM is just a t-shirt but Museveni and his plans ye bode sigadde kati gotomanyi bode eyo je nkusomesa olwaleero ensi bagitwala kati obutatwala nseno tulina okwegattira oboli wa NRM njagala ofune focus endala ku kyenjogera njagala okwegayira wonna mu America we muli e Canada e Bungereza mu Europe mu Middle East mu Asia ne mu Africa muwandi nemba bantu 10 nga you can present the ideas and the future of the country. Please do it because this is our last resort. We need to inform the world that the next action which Ugandans are going to take, no one is going to be blamed. So I'm calling upon all Ugandans whenever they are in diaspora, please gather in numbers, write needed recommendation letters, inform the governments where you are that Museveni is killing massively Ugandans and is occupying our country because he's a non-Ugandan. Evidence is there, everything is there. If those governments asks, what are the returns or what are you giving in the returns? Inform them public that we have natural mineral resources. We are ready to hand over those natural resources as long as you remove Museveni and his family. Because Museveni himself uses our natural resources to bribe the international world or the other, to bribe the international community so that they keep quiet against his crimes against humanity. So I call upon Ugandans wherever you are. Please get together. Even if you are supporting NRM, you're supporting NOP, DP, wherever you are, please get together. There is something wrong which is going to take place in Uganda. I'm encouraging everyone, please come together. It's high time. Abali Dubai Middle East mujiwandike Makutuma ajifune. Abali Saudi Arabia mujiwandike Prince ajifune. Abali mu Asia muwandikire ne obera muntu omusobola okuwandika ebbaluwa neberanga point of reference. Remember, ensi zino zimanyi okwewunza nga bannansi basituse ne bagaba leaders bonna bakoze atrocities against the indigenous or against their fellow citizens. Naye bakikolwa ensonga mbobana abantu bate bafuna formality ya bbaluwa bategeeza nti mu Uganda mulimu ebintu bingi nnyo ebitambula nga tebabimanyi. Njala bategeeza nti ensi z'abazungu tezimanyi who is Museveni. Bwe tuneekalakasa obwekalakasa tebagenda kitegeera. Ogenda gende Germany ngebya Museveni tebabitegeera. Ebungereza Keir Starmer tabimanyi tabitegeera wadde abiwulira. Nga parliament n'erimu abafere tebakisobola bitegeera. Ogenda gera mu nsi za Europe nga ne Museveni tebamumanyi. Nga tebamanyi bizibu ki biri mu Uganda. Ogenda gende Canada nga they just hear the name Museveni nga tebamanyi ebikolobero bye. Mu America nga ne Trump just ayinza okuba nga ayawula mu muntu kifu nga tamanyi ebikolobero bye. Ebikolobero bikolwa mu Uganda ensi ezimu tezibimanyi. Ensi ezimu tezibimanyi mwe mulina bitegeeza ensi eno muwandiike nga mwesitudde. Kikakatako gwe ng'omuntu ali mu nsi ezo kubanga olina okuddeeka bulaza. Bulaza olina okuddeeka sisito olina okuddeeka. Nze kyenjagala mukole ebintu bino nga biri fo. Ensi zitegeere ebbaluwa zibeereyo ne emails ne mwesitudde mu butongole mugende. Museveni akosa mineral resources zaffe okuzibribingamu abazungu naffe tuzibagambye kyemwagala tugenda kibawa as long as nti onaavuddewo. Kiba kimala. Ngenda basa mwana jem please. Mukikole ku lw'eggwanga. Bwe mbate mukikoze ebisigadde temunenyanga eno idea mpya ate njagala byo mwakole ki ajigule oba oli Middle East ng'okolera musajja wa government mutegeeze tula wansi omugambe baba kino kye kino na kino na kino na kino na kino otule ebbaluwa ogiwandika ogiwe baba ajja kutwala bukulembera explaining ensonga zino oba oli ludda mugende muwandiike ebbaluwa zino zikola so that ensi etegeera muleme kola kintu ng'ensi tetegedde. It's high time to open Museveni to the world. Ensi ete oba oli Vietnam oba oli Venezuela oba oli luddawa kyekiseera mwabi Museveni ensi etegeere. Awo sigenda kulwawo ebadde idea gye mbadde mbaleetedde tufundikedde waawo. Olwalina ku zomwe ziri 23 ezakwa ku mwezi gw'Olubereberye mwaka 2026. Obutukidde olwaleero nga nze ng'omuntu officially ebintu birimu okulonda mbigaddewo. Mwenna bankubidde amasimu nga mumenyesa emitima
message yange mbadde njibawa. Lwaki njibawadde? Njibadde ne kugamba struggle tetandika teyatandise jjo. Struggle tegenda koma leero. Ensi nyingi zibaddemu struggle. Syria yabeera mu struggle ngirwanyisa family ya Assad okumala emyaka 5 recently. Government ya Assad bagitwala. So bwebanga Abasiria balwana emyaka 5 okujjako Assad senior n'aleeta mutabani n'abeerako n'abatuga mpaka jjoli abali mu Assad bwe yagenze. Ekyamututte kyabadde kitono. Venezuela badde mu struggle nga teri abayamba. Venezuela omukulembeze bamututte n'endala nyingi nnyo. Tugenze mu Sudani y'amambuka. Kali kantu katono nnyo. Nga n'abantu ddawe si bagivuddeko. Kali kantu katono nnyo. N'ensi endala nyingi nnyo. Muganda nge saagala ogwe mu maanyi lwaki? Tubadde tulina okusooka okulaga Museveni ensi yonna, Museveni mufere mutemo muyaaye. Nga n'ebikono tebikyalina makulu. Kati ekyokulunda mu kye tekirina makulu. What is next? Next bagiyita the cause of action. Electoral Commission yote tegana kuddamu kuteeka kintu kyonna. Cause of action is next. What is the cause of action? Yeri advice gye mbadde mu kusooka kati wano bwe tulaga. 1. Muganda wange njala kugamba nze nfiiriddwa buli kimu ku lw'eggwanga eryo. President wange simanyi gy'ali naye nga waali tali mikono gya Museveni. Afiiriddwa buli kimu. Mukazi we saa zino gaakomba gaakaaba tamanyi bbaawe gy'ali. Okitegedde? Naye nga mutemanyi kinyusi bwe kiti bwe kiri. Ekinyusi kikino 1. Museveni essaawa zino ateekateeka kwerayiza. Bw'amala okwerayiza alonde cabinet. Nga ne Muhoozi mwali mu cabinet. Mark my words. Apulaninga posts 2. Either muteeka kuba vice president or muteeka kuba prime minister. Kwa planning omuteeka. Then ye after few months achikwasa mutabani we direct. Ne mutano kyagenda sooka wanonga either prime minister or vice president agenda sooka kulaga nti agenda kola okukwata bali benguzi n'abatemu bonna bateke mu komera nti afune fame ye mission ya kubanza byangu byogera kati mu bisasa kulesia nete kijja kola. Bwamala ekyo ye mutabani we bwakwatamu ate naye atandika okuzimba mutabani we gomala bali maje mubadde temunnakitegeera. Ne Muhoozi kenyine ayina ekirowoozo ekiga nti bw'amala okufuuka president oba vice president naye atandika okusimba muta already ali maje. Mwakira bulungi ekifaananyi ali maje mwena temunnamanya waje tulaga. Ali maje already gwozimbye ani era eggwanga lyo lirekera ani. Tugenda mu monarchy full military controlled state naye nga temanyi bwe kitambula. Naye ekyo nkibagambe njagadde kuyita buyite muzitegeere. Kati ekinyusi kyekiriwa ekinyusi kyekino. 1. Muganda ngenda kusaba gobayita munnabyabufuzi politician muveeko. Oba mukubi akalo n'asambagala muveeko. Oba yayiseemu n'ajaganya muveeko. 1. Nyongera okujjukiza. Those are job seekers. Banoonya mirimu. Kubanga those are investors. They invest in their money. After investing their money, bagala kufuna magoba gawe na capital wawe. So don't sympathize with job seekers. Don't sympathize with political investors. Lwaki mbayita ba political investors? Kikino wano wammanga. Bwetubanga president kenyini taliiwo. Ba vice president basatu tebaliiwo. Nga ku page zaawo bonna abadde beeyita bakulembeze tekuli apostinze where is the president, where is the first deputy president, where is the second deputy president, nga batebanna postinga abala bali mukola celebrations. Lwaki togguka bwongo? Lwaki togguka bwongo? So abantu abo mubeesonyiwe toddamu kufokasinga ku muntu gwe bayita mukulembeze. In fact National Unity Platform ng'ekibiina twakitadde tuli mu people power. Buli plan yonna gitukula tugikula tuli mu people power. Lwa nsonga twagala kwejjako ba investors. You already abala nti yafunye dde omusaala alinze kulayira gwe munnansi ogenda kuzaako ki? Gwe munnansi ogenda kuzaako ki? Kubanga abantu already ba political investors bafunye dda ssente zaabwe bakimanyi nti bagenda kufuna musaala. Gwe munnansi ozaako kyanyigirizibwa. Kitegeeza nti olina kwenyigira mu struggle eno. Bano baba bali batebaliwo tebagasa. A parliament without a leader, that's not a parliament. Parliament ng'omukulembeze ali mu State House si abatwa si parliament. Kyagulanyi watali tewali MP.
Essawa zino ba MP bona bali balaga nti president watali ne ba setting okulati tugenda kuberayo. Kano kankabatere wano. Essawa zino bamba pale bali baga president watali na fere tugenda kulaya kuba this is not a legitimate government. Teka wa masaga aga bana bagenda soko okulayira bwe balayira bagenda kolachi nkugabe ekigambo kimu essawa zino bonna bandi badde bagamba nti without our president and our 3 deputy presidents tewali kigenda genda maaso n'okula tugenda kulayira ne bebagenda osooka mu kulayira lwaki kuba they are eager to get money okujja sente zaabwe okitegedde nze njagala kugamba wano tetuli wano nakuzomwa ziri 23 mugenda bala nga bagenza okulayira era nga kiri nnomo those are the politician but mu revolution tekibera nnomo omuntu agamba fena katukafiirwa lwaki batekeke by election lwaki muga nti katutekewo stand off tetugenda kulayira emyezi giyite 3 emyezi giyite 6 batekewo by election tumanye namwe mukolaki namwe mwagala change musobola okugaana okulayira ne bagamba myezi 6 batekewo by election muddayo nga batuzoganya nebo nabagenda kulayira mugenda balaba tebana kibagenda kukyusa kati njala bagamba mbakakase ekigambo kino without our president in that state house ba MP tebalina muga these are businessmen and women baagala sente so bali scammers kati tojja kudiromere kusaidia scammer ng'omulinze ekyo kyo kibagambye mbere nga muli awoya ekyo bwe kiba kiwedde njala mulinze bulungi nnyo olunaku lwa leero Vice President wa masekati ga Uganda mu Buganda onali Muwanga Kivumbi aleeteddwa mu kooti naggulwako emisango gy'obutujju naye kyenjagala mu sseekesira kino fayiro esomye nti n'abalala abakyanoonyezebwa and others who are still at large baani abakyanoonyezebwa nkujjukiza kuba kyanoonyezebwa president kwali kuba kyanoonyezebwa bino mu biteeke wano kuba kyanoonyezebwa vice president wa mu east naye kwali kuba kyanoonyezebwa Lutamaguzi bayinza omusika kuba kyanoonyezebwa Betty Namboze bakireke bayinza omusika in fact buli member parliament atenyigira mu revolution enkusekeredde lwaki eyo fire gye bagambe others are still at large okusinzira ku label sources zange Museveni ayagala kukwata kibiina kya National Platform n'abakulembeze baakyo bonna ateke munda using that file nga musiriikiridde kati gwagamba nti ogambye tulinde kulayira toyagala kufandinga revolution oba demonstration kuteekateekawo nkola egenda kujjako Museveni before nga tanalayira eyo file eri open okusinzira ku sources zange mwena baagala bateekako go batagenda teekako muteekeko akabuuza nkiddamu yenna go batagenda kuteekako kuba tagenda kwata aleka akabuuza kubanga we twogenda wano waliwo bargaining ezigenda maaso ndoza tanakitegerako kankuzanyire ngeri gye balese mu vice president waffe ne before kansookere ne wammawo osooka owulire gwe sooka oveemu kankusookere ne wammawo oli okulabe kikyagamba yagambye bw'ati deployment ebeerawo ku lw'embeera kati okusinziira ku bye tulabye wosanga nga drone number ey'abakulembeze ab'ebibiina ebimu mujjuddemu amajambiya kati gw'omunnabyabufuzi ayagala obuyinza lwaki otambula n'amajambiya oda kintu kikulu nnyo teri gavumenti eyinza kulekerawo okukuuma emirembe kubanga awatali oda ensi eba teriiwo mutunuulire amawanga amalala omutali oda
n'olwekyo nsaba bannayuganda mujje ebyobufuzi mu nsonga za security, kubanga mwe muli awo mulowooza byabufuzi naye temumanyi nti waliwo ate abapanga ebirala. Tetwagala kulaba ntalo ku polling stations. Oyo omwambi bamu batudde ne badraftinga keesi eyo. Nkudiremu owulire. Mawu yomu ku batudde ne badraftinga keesi eyo. Kankudemu okawulire. Wulira. Deployment ebeerawo ku lw'embeera. Kati okusinziira ku bye tulabye w'osanga nga drone namba ey'abakulembeze ab'ebibiina ebimu mujjuddemu amajambiya. Kati gwe omunnabyabufuzi ayagala obuyinza, lwaki otambula n'amajambiya? Okiwulidde bulungi. Kati waliwo document yalinkinze. Document eno era yalinkinze okuva mu security ne mu ofisi ya Mawu n'abala. Document eno yeeno mugirabyeko ko. Ebaddeko ekigambo secret. Ogira bulungi? Simanyi munagira bulungi nnyo wano. Erinkinze wano. Ogira bulungi nnyo document ebaddeko secret. Kati bamusobola okukiraba wano. Ebaddeko secret. Kati ngenda gikusomera nga sinazanya case file ya Muwanga Kivumbi. Eyo ebaddeko secret. Ogira bulungi nnyo? Ogira bulungi nnyo nti eno case file already ebadde mu ofisi ya muntu. Ogira bulungi nnyo? Ogira bulungi nnyo? Bino bigambo sinze mba mbiwandiise, biwandiike bulungi nnyo ate nga biri well typed. Kati kambi kusomere olyoka okakase. Esoma bweti. Secret kyama nga 6 December 2025. Plan mass killing by opposition in constituencies. Nga 6 December 2025 olukwe olw'okutta abantu nga lutegekeddwa aboludde oluvuganya gavumenti ya Museveni mu buli constituency, where they recorded losses mu gye bagenda okubanga tebawanguddeeyo mu kalwa akajja. Bagambye bati anonymous sources on 22nd December 2025 at Hotel Next Masaka, mu hotel gye bayita Next e Masaka. Olida mu hotel gye bayita Next in Masaka, claimed the opposition leadership conducted a secret meeting planned to kill Ugandans using pangas in places. Ulira nti ng'ennaku z'omwezi 22 December 2025 ku hotel gye bayita Next e Masaka, hotel gye bayita Next e Masaka, nti opposition in court snoop obukulembeze bwabwe babaddeyo ne meeting ey'ekyama nga bapulaninga okutta bannayuganda nga bakozesa amajambiya mu constituencies gye batagenda kuwangula mu kalulu kano aka 2026. Negenda mu maaso n'esoma bweti. Alleged all the candidates were recruited over 100 youths from ghetto before 15th January 2026 and provided them with weapons like pangas, spears, knives to be used in activities. Nebagamba, the armed attached of the following are Muwanga. Ulida bulungi. The attached following: Honorable Muwanga Kivumbi, Lutamaguzi Semakula, Honorable Betty Namboze, Zara Luyulika, Ali Mulyanyama, ne Elias Luyimbazi, and the others. Amanya ngasomye agabadde muki mu secret linked document eno gye bakozeseza okusiba Muwanga Kivumbi. Kati katugende nga baleta Muwanga Kivumbi.
poliisi. Ako kamu kano ke kokubiri. Tiano Muhammad Mwanga Kivumbi abadde alindirirwa era okwetolola kooti eno yonna ya Butambala ebyokwerinda bibadde binywezeddwa okubira ddala ku ssaawa nga 3 ku makya nga buli omu alindirira akadde kano osobola okulaba nga abasirikale bali mu kuba nga baggulawo enzigi oba oliawo omubaka Muhammad Mwanga Kivumbi abe nga aggyibwamu atwalibwe mu kooti. Oyo Muhammad Mwanga Kivumbi atuusiddwa ku kooti e Butambala era y'olengera awerekerwako abasirikale aba Joint Anti-Terrorism okubanga atatwalibwa butereevu mu kooti asomerwa emisango era oba oliawo abenga abonani batwagala okumanya emisango kiddala egigenda okuba nga gikakasibwa egigenda okuba nga giggula ku Mwanga Kivumbi, but for now tusobola kakasa nga bamaze okumutuusa mu kooti bamusomera emisango oba oliawo nekola ku charge sheet oba olupapula okuli ebyo bye bamuvunaana nitulyoka tumanya ddala kiki ekivunaanibwa Mwanga Kivumbi. Naye nga yo poliisi emabegakawo yabadde etegeeza nti oba oliawo Mwanga Kivumbi alina emisango gyana okwanyonyolako omuli obuvuyo oba oliawo obaliwo mu nnaku olw'okulonda. Mwanga Kivumbi akadde kano ayingiziddwa kati bamaze omutuusa mu kooti wano wenjagala oteeke nnyo amatu owulire bulungi nnyo emisango egimuvunaanyibwa ne fayiro nga bagirese eri totally open and others still at large. Wano wenjagala ofokasinge oteekewo nnyo amatu owulire mulamuzi nga amusomera emisango. Mwanga Kivumbi Muhammad and others still at large between the 11th and 17th of January this year at various places in Uganda, including Chibibi Town Council and Gombe Town Council within Butambala district, for purposes of influencing the government or intimidating the public or a section of the public, and for a political economic aim, indiscriminately without due regard to the safety of others or property, carried out acts prejudicial to the national security or public safety, to which that you orchestrated and executed a violent attack on Chibibi Police Station and the Butambala Electoral Commission Tally Center. Secondly, that you caused the serious damage to sections of Butambala, Gomba Road, motor vehicles, numbers UBM 6142, Toyota Land Cruiser, UBH 333U, Ford double cabin, UB2 496Z, Subaru, UAV 378H, Toyota Raum, and UAH 033X, Toyota Spacio, which acts directly resulted in the death of 7 people, to wit, Nagai Sara, Nabukenya Aisha, Nampereza Mire, Nakanja Koruth, Nsam Abdul Nuru, Miro Shafiq, and Basaliza Davis. Those are the allegations that are put on you, Mr. Honorable Mwanga Kivumbi. You've understood? Yeah, I understood. Do I have a right to legal representation in this matter? It is. Kati jeje misango gy'omutaddeko mulimu n'okubba emmotoka 3 ku lunaku olwo yabba emmotoka 3 ku lunaku olwo yalumba polling station ku lunaku olwo n'alumba ne tally center ku lunaku lwe limu. But ekyewuunyisa kiri bwe kiti omulamuzi obadde asoma emisango tasose kwebuuza gwasomera emisango abantu abattibwa mu makaage nga n'amasasi mwegali mu bisenge ani yabatta, kubanga bandisose ne baproducing yabatta n'engeri gye baafaamu na buli kimu. Nolw'okuba nti bano abasajja tebakyusa tactics zaabwe, bo ever they are good at flaming, tosobola kuleeta Mwanga Kivumbi mu makaage nga battiramu abantu abasukka mu, kubanga Mwanga Kivumbi omulira nga ayogera wali emabegako yali takyali Mwanga Kivumbi. That is the fact. In fact yali Mwanga Kivumbi yali shocked enamba y'abantu abattibwa mu makaage. Kati nina kye nnawuliddeko olwaleero, omwami ono Yusuf Nsibambi yayogedde bw'ati.
njala muwulirize ono Yusufu Nsibambi yayogedde bw'ati kye njagala musooke muwulire Yusufu Nsibambi yayogedde bw'ati njala musooke muwulirize Yusufu Nsibambi bw'ayogedde wulira okuwulira nalaba Mwanga Kivumbi constituency ye omuliraano n'omuvuuka omu gwe batta maama we muwagizi wange nnyo nagendayo ku makya nendaba omusaayi nendaba siri byakwerinda naye ng'omuntu omukulu ategeera nendaba levo y'amasasi ge bakubirako abantu bali mu garagi waliwo mita nga 2 okutuuka ku Tare Center ena road block naffe twayita awo kumpi mu road block kakati abantu benayogera nabo abali mu motoka nga bekukumye abazawaka akalunga kawedde byeboogera birala nange kyenalaba kirala engato ze nalaba ez'abantu abafa basuka ne mwasatu owulidde lwakuba nti abo tebamanyi ezaliawo omusaayi up to now sikitegeera owulidde era nali ngenda okuziika Mwanga nangamba mutwale naye ng'akaaba throut ne mugamba ddayeeka kakati katusabe poliisi yinebuuliriza ne Lusoke byayogera n'ebiriwo byali birala baakuba abantu abo ennaku 2 emabega ekiro poliisi yajja tufuluma netandika okusiba obuguwa nti crime scene neyagala ate ekwate abantu bonna beesanzeewo awaka Dr. Zahara tusomesa naye Makerere namusomesa ne kakati ranka gyalimu n'abeera mukama wange nayogera Dr. Zahara nga tuli aba nga ne mama Mwanga taliiwo kakati ebintu bye bakutubuulira twagala ndowooza olukiiko olw'enjawulo bagita inquest ebuulirize si poliisi tusokeraga nti abakulu bibanaagera nga bamukyaging kakati Mwanga ayiza n'okufiira mu kkomero ali traumatized completely yetaaga rehabilitation toyinza kufuluma mu nnyumba yo mulimu n'abaana ba P7 be baakuba kati omwana wa P7 yali agize kukola ki kakati ebyo byonna bassebo ne bannyabo ndowooza ebyobufuzi birina we bitu kati abonanzizeeyo nentunuulira video ya Mwanga Kivumbi wali ng'ayimiridde ayogera video eno ngenda gibaddamu gibazanyira ono si Mwanga Kivumbi gwe mmanyi ekituufu abantu battira olaba omuntu omu afiira mu makaago omuntu omu afiira neba onage bafa abantu nga 30 yebo yayogera omuntu 10 kirabika yakyogera nga ali mu ntiisa naye kati okutta omusajja omutaddeko omusango gw'obutemu nga baatemudda bakubya amasasi emirambo bagirondawo ne badduka nga ne banninyino tebasobodde gya identifyinga Museveni kikyotwagaza kikimufumba no njagala ulize Mwanga Kivumbi ng'ayogera njagala olusi Mwanga Kivumbi yali ali mu kutya si kimutisa nti abantu okufiira mu nju ye Kirindi nga bakubye bukubye masasi kati ate police statement gibatutte mu kooti nti Mwanga Kivumbi yenyigira mu kubba emmotoka 3 nenyigira mu kulumba poliisi ku ssaawa zezimu ku budde bwe mu makage ali makage n'alumba poliisi n'alumba Tare Center n'atemaatema abantu abasukka mu 10 kuba yoli lawyer akugamba nti abantu basukka mu 10 kati njagala owulirize tone language sound tone ya Mwanga Kivumbi nga si yono yali ali mu kutya okusinzira ku lawyer kyayogedde linda konjika kuzanyira wano kati njagala owulirize Mwanga Kivumbi ng'ayogera bambi yali mu kutya nga tebalina kuguudo babatidde mu nyumba ate bade banoonya buleme okugula ne bajja kugeddeko bakule tebalikuba amasasi nendoza bwe lwegudde ate ne bakitegeera nti bamaze okutta abantu oyo si Mwanga Kivumbi wa bulijjo abantu 10 nga bamaze okubatta awo ne baddamu ne bakola rawundi y'amasasi amangi ennyo okumala eddakiika nga 15 oyinza okulowooza wano waliwo
Kenya yalumbye Uganda kati bamala ogakuba n'ekiseera ekyo badde bakikozesa okuddusaawo emirambo gyonna egyabadde gittibwa n'okugijjusaawo nti abantu babatidde muki mu nnyumba si ku luguudo siwa babatidde awo walaba mu nnyumba nebaddusaawo emirambo egyo gyonna nabadde n'abantu abadde mu mmotoka omwo balabye buli ekigenda mu maaso nga basitula bakunja ati buli aliki nga bamuddusaawo nina ba agents abankumi kikosa obulwadde buwedde nga balina essanyu kati ekisookera ddala yesu kristo mwenna mukimanyi ekigambo kye bayita crime scene kyekifo ewaziddwa omusango oba ewafiiridde omuntu kebere na accident tebasobola kujjawo motoka eyo nga traffic tezize kupima ne forensic team okupima kyavudde ku ki gwe n'okuba abantu 30+ ne mubbawo emirambo ku crime scene ne mugitwala omusajja omutadde mu kaguli omutaddeko emisango gy'okutta ng'emirambo mwagibyewo mwe kennyini eyo crime scene yandibadde lusurudi off ng'emirambo gyennyini tebagijjeewo twagala kusooka kubuuza Museveni mutabani wa Muhoozi Sali Musale forensics report eri luddawa kubanga forensics report yeraga amasasi agaakubiddwa bantu bameka baafudde baani ababasse babadde bameka kiki ekyaviiriddeko okufa naye crime scene mweke nnyini mwabbyeko exhibits mwabbyeko ebizibiti ne mbitwala omusajja gwe mwatadde mu mbeera tasobola kwogera yayogera birala n'abalabyeko boogera kirala omutadde mu kooti omusibako emisango gy'obutujju ng'olwedde okuva 14 nzija nkuexposinga still okoze kintu kyekimu kankuddiremu wano njagala osooka owulire kimeno kyekitangala kinjoke ulira nalaba Mwanga Kivumbi constituency ye omuliraano n'omuvuuka omu gwe batta maama we muwagizi wange nnyo nagendayo ku makya nendaba omusaayi nendaba si byakwerinda naye ng'omuntu omukulu ategeera nendaba levo y'amasasi ge baakubirako abantu baali mu garagi waliwo mita nga 2 okutuuka ku Tare Center ena road block naffe twayita awo kumpi mu road block kakati abantu bennayogera nabo abaali mu mmotoka nga beekukumye abazawaka akalungu akawedde byeboogera birala nange kyenalaba kirala engatto ze nalaba ez'abantu abaafa basukka ne mwasatu lwakuba nti abo tebamanyi ezaali awo omusaayi up to now zisikitegeera era nali ngenda okuziika Mwanga nangamba mutwale naye ng'akaaba fraud ne mugamba ddayeeka kakati katusabe poliisi nebuuliriza ne lusoke byayogera n'ebiriwo byali birala baakuba abantu abo ennaku 2 emabega ekiro poliisi yajja tufuluma netandika okusiba obuguwa nti so muwulidde bulungi nnyo abatamanya ng'aba Museveni bamala okutta abantu emirambo ne bagibbawo poliisi yajja after 2 days n'esibawo obuguwa kati yeekola fayiro yaayo without even identified any dead body in that house. So how dare you come? You forge a complaint, you take someone in the court, you charge him without a fully searched report
at the crime scene. People were killed 2 days before. Then the police came later at the crime scene without asking how many people were there, how many people were killed. But unfortunately, the populator or the owner of the house is now in the custody of the government, placed on fake charges because Museveni wants to block and to ban national platform. So kati kino mukijje kunze. Museveni wantu ina gwotisa. Just ogezaako kuteeka fear na kuproving abantu nti goli mutemu. Kino tekiyamba gwe kiyamba ffe. Nti abantu bangi badde balina doubt mu bikolwa wabyo. Now you are proving it. Pressure obutemu na buli kimu kyoteeka mu bannayuganda oyamba ffe. Abantu abadde bebafu. Nga temu ekigenda mu maaso mu Uganda. Right now bakitegedde. N'aba NRM bennyini kubanga kati bategedde nti tubate tuli byabufuzi. Tulina batemu. Tulina batemu. Imagine ng'omwana go fighting ensi temanyi nti mwana wa Muganda osali musale. Gokubisa muwanga kivumbi. Not the innocent, start the innocent people. You killed them. You ran away with dead bodies. You left the crime scene open. No forensics team. No police report. But immediately you arrest the guy, you took him to the prison. Bino, in fact, wandi kole chintu okuli munozika oyambe muyambe kiriza. In fact, kesi ya musajjoyo egenda kwekisipozinga. Nga omusajja bwasomye file nti and others are still at large. 14 najja nempa information the same 14 January. Najja nempa information the same information. Jowa besingako okola ebintu byo. Video eyo nagikola nga 14 nenfuwa information ti Museveni ogenda kola kino ABCD ngoyagala kitya ku national platform. Your aim is to arrest Robert Kyagulanyi Ssentamu and all his entire team of national platform. File mujire seri open. That means Robert Kyagulanyi Ssentamu kwali namboza baddeko Luyimbazi na Lukola Lutamaguzi Semakula n'abalala mwagala bakwata muggalo w'ekibiina. Kino tekye exposing a national platform. No. Exposing a gwe. Okwata otya abantu emiramu n'ogibbawo nga tewali forensics team. Kati ng'owebuza baani abatta abantu mu Northern Uganda, baani abantu abatta abantu mu East, baani abantu abatta e Congo, mu Buganda baani abatta abantu, baani abakola genocide 1994 e Rwanda. Essaawa zino abantu muli bo bakwata okuba balina ebifaananyi bya Kyagulanyi. Balina videos enkyukakyuka mu masimu mutadde red block buli gomusaga mukwata. Kati kankubuli almost bino njala kiba bakakwata abaana basukka mu 100. Nenga abaana bano ate si bankyukakyuka abenkyukakyuka ndoza baliko nga 20%, 80% baana tebalina byabufuzi. Nenga ate abaana bava mu famire za NRM bakakwata abaana basukka mu 100. No musobyo. Niye abaana bonna ndowooza abaana b'enkyukakyuka kuliko 20%, 80%. These are innocent Ugandans abatali mu politics nenga tabasinga bonna ba NRM. Kati kino kyokola toteeka fear mu bantu. You are exposing yourself. Nti we are fighting a monarch under military dictatorship. Ebadde yeekwekedde ebbanga kati abantu bagitegedde. Okitegedde? Naba NRM kamala okusomera n'ekiwandiiko oyinza okulowooza kamala okusomera n'ekiwandiiko kino kiri wakyo. Kankisoma ono ddakiika emu munsome sigala kivuna mu Luganda kankisoma mu ddakiika emu. An open letter to Comrade Fred Lumbuye. Names, source, whatever, unknown crossed. Expression of interest to take lead into revolution process to capture power from the hands of dictator Museveni Kaguta. In 1986, Yoweri Museveni Kaguta captured power through war, and since the NRM government has ruled Uganda for 40 years. He has several times violated the constitution through bribing members of the parliament to remove their term limits and age limit. During his rule, Uganda has faced poverty, power,
education system, medical centers, poor lords, they have centralized the power into small groups of people called Abahima. Ugandans were turned into beggars instead of improving infrastructures and working in conditions. The current government system offers money to whoever praises its actions, thus keeping the rest Ugandans in poverty. The current government violates the governance system where no one should hold 2 public offices, but 1 person in holding 4 to 5 offices. Museveni families and relatives hold prominent offices and misuse them. The current CDF, Muhoozi Kainerugaba, is Museveni's Kaguta's son, proudly promised to kill everyone who opposes the current government. Every institution is under captivity, including Army, Police, Electoral Commission, EC, Parliament, Judicial, Finance Institution, among others. Comrade Fred, allow me to inform you that having a big number of opposition members of Parliament will not take government down or protecting the gang's actions. We are dealing with ruthless killers that are willing to kill anyone who gets into their way. Earlier the better. Yoweri Museveni Kaguta is an old, maybe is not a threat anymore, but his son waiting to take over power. Uganda will bleed. He won't go quietly. Even his son is preparing the grandson to take over power. The one who joined the military recently. I personally, at age of 27, I have been in NRM and supporting NRM, but 70% of NRM members are not happy and willing to support any pressure group, including some military officers. Nothing impossible. Power can be captured within a night. We need almost a number which I'm not going to mention here. Determined youth within night, Uganda will be freed. A message even by NRM. Kansulenti njisombe bulungi nnyo mu luzungu teri agenda kwekwasa buli mwajulidde bulungi nnyo. Kati gwe kyokola okugamba nti ogenda kukwata Nuupu Ogiggyewo Kyagulanyi omugyewo obanga ddidde omunnyo n'ogwa mu kiwundu ate n'ensi egenda kutegeera ekituufu ky'oli. Kati mukulu bakutangira mbiro okeera kulya menvu kino kyolimu. Bali mu kutangira mbiro wabula okeera kugula menvu nga bbowe yakulya. Ogira ogalya ekikutta obudde kigenda buta. Kubanga byebulwa abantu bakoze eki babuvuddemu. Eyo message njagadde gikusomera ngeri related ku violence gye wakoze mu Buganda n'okwagala okukola effujjo nga bw'olikoze bulungi nnyo. Kati awo bwe tuvaawo tugenda wano. Njala bategeeza nti olunaku lwajjo abakulembeze ba National Platform saako ne balooya bawandiise ekiwandiiko bakuntumye nga baagala omukulembeze wa National Platform atwala amambuka ga Uganda mu bwangu alitibwe mu kooti oba mulamu oba mufu. Wabula bugenze okukywa olwaleero nga kooti teina wejja Dr. Rina Zedriga. Era Daily Monitor olwalera kugambye nti UPDF denies detaining Nuupu Zedriga. The denial is contained in an affidavit filed by the Attorney General in response to habeas corpus application seeking for production of Dr. Zana Zedriga. Bakugambye nti amagye g'abampama mu musiko agakulemberwa Nyandi Yosoferi ne mutabani we geegaanye okubambu tegalina Dr. Zedriga okusinziira ku kiwandiiko ekiwakanya ebyayogeddwa ekibiina kya National Platform nga kino kiddiddwamu Attorney General kiri wakiwanuka olw'ekiwandiiko ekisaba obulamu bwe oba gyali alabikeko ne bagamba bo tebamulina bwe kityo bwe bagambye. Jjukira ne bagambye nti omukyalo ono abadde akafa cooperation ez'obulamu bwe nga n'endwadde nga mumanyi omuntu aba akuliddemu wabula nti baamucunya. Bino ebigambo saagala byogera kubanga bagamba ayogera omu amagamaga njagala mutabani we kennyini mu bigambo bye kennyini abannyonnyola ensonga zino. Good afternoon, Uganda. On the night of election, this is where Mubawa, the deputy president of Uganda, the night of election,
military men, that is UPDF with the Uganda police, came and raided the home. They jumped over the fence. When they jumped over the fence, they came and dragged Mama out of the house. This is where she stayed. So when they dragged her out of the house, they went with her. And the family was all very scared. Happy with her son had to flee because the following day they came back looking for him. So as we speak, we have been demanding police to tell us where Mama is. This is Dr. Zedriga, Ina Zedriga. But police have remained silent until today when we received some information that on the night when she was abducted, the military tortured her and she's currently being detained in Buya military barracks, that is where Museveni's son stays. And we have information that she was badly tortured and she's not okay. And we know that this is an elderly woman. Mama Zedriga is an elderly woman. She's not a young person. Given the state of her detention and the torturing, we are not sure whether she's still alive or not. The people who called us to inform us said she was tortured and then later on they had to rush with her to medical facility. We don't know what happened, whether she's alive or not alive. So we need police and the UPDF to come out and clear the air about this. What are they doing with Mama Zedriga? Because the person who called us said she's being asked about Bobby Wine's next move. If you want Bobby Wine's next move, why don't you get him? Because this is an elderly lady that was tortured and she's not in good health and we're not sure whether she's alive or not. That is what the person who called us told us. They don't know whether she's alive or not. We need proof of life from Uganda police and UPDF. So kati bwebanga bamukubanga bwenna gye ne bagamba information bamuwambye abduction, she was abducted, ne mbaga nti bamuwambye, ne bagamba nti ayinza okubanga take a disclaimer, ayinza okubanga mufu. Lwaki ayinza okubanga mufu? Bannamateeka batwala ekiwandiiko kya habeas corpus mu court, mu high court. High court ewandiikira atone general n'ebitongole by'okwerinda bireeta omuntu oyo mu court bannenye bamulabyeko. Wabula atone general UPDF gete molina. Atone general n'awandiika n'agamba bo tebalina Dr. Zedriga. Kitegeeza Dr. Zedriga bwabanga si mufu ali mu koma. Ku bintu biri kuliko ekintu kimu. Jjukira babage nti aliwa? Ali Mbuya, wali head office za Muhoozi. Mbuya we wali ettugiro ly'abantu. We wali ne mass graves zibatiramu abantu babaterekayo. We wali ne pipa z'acid gye basuulamu omuntu n'adissolve. Ng'ekigambo dissolve okimanyi? Kwe kulinga bw'onoddira kabbata n'okasuula ku flying pan eyo kyennyo ne kafuuka butto. Kati eyo wali ne kasiri eggwanga gye bamuteramu acid ne babaleetera ekitooke ne bakiziika n'abala bangi nnyo. So okujja nga bamulese ntumulabako n'ekitali ekyo, there is a possibility either omukazi ng'ali mu koma oba bamutta. Jjukira omukyala abadde mukadde. Ye ow'Amaserengeta tetumanyi gy'ali. Muwanga Kivu omutaddeko gwa butujju mu nkola eyo. So nze kino kimpa obugumu. Era abantu bagibadde obugumu mbaga kimpa obugumu kubanga tubadde tubuulira abantu bannayuganda ebigambo bino ng'olumu tebakkiriza nti Museveni ne famire si bannansi batemu. Ngalo kati alumbuya alimba. Kino kimpa obuvu n'okwongera okulwana. Nti njagala bannayuganda bategeerere ddala ekinyusi ky'eggwanga gye lyolekera n'ebadde tebamanyi. Kyekugamba nti wandikola ekintu okulumya omuntu n'onzika ng'oyambye muyambe ekkiriza. Bannayuganda okubannyonnyola okutegeera si kyangu. Bonna baafuuka Baganda nti amaaso gaabwe gali mu ngalo bamala kulaba kubwe bati. Bagamba n'omala n'okikisolaga kyekino. Kati ogenda kimukyusiza emirundi esatu nga n'ekigendera kyaweddeko. Bannayuganda abadde bazibu kunnyonnyola huizi Museveni. Nga ne betwogera mbaga nti oyo propaganda waalumbuye. Alumbuye alimba. Nga bateboogera. Kati bino ebituukawo olwaleero. Kitegeeza video zenkoze emyaka 7. Mujja kuddamu zirabe nga documentary oba mwagala oba temwagala. Kijja tuuka nga n'owena bamukuba essasi ng'abuuza lwaki mutulugunya abantu.
Nchiddamu kino nowe nale bagenda mu kubesasa mbuzi lwaki obuuza nti tutulugunya abantu. Ekyo kigenda okujja very soon. Kibadde kizibu nnyo okunyunyira bannayuganda olumwa Museveni. Kibadde kizibu nnyo okunyunyira Museveni nti yabadde atta abantu n'amala n'abasibako emisango. Kibadde kizibu nnyo kati batandise okitegeera. Neera tebulebe usenga biwugundi biwuguru nga kyo kyewuse bwe kiti kimanyi ensi bwete bweri abo nabo bangi nyate abali mu kategori eyo nga yali bwati ensajira bwati tesola gira bwati ensajira bwati nga kiwuyo munayuganda nga kiwugu ensajira bayewunzise bwete atabo byakisinga obungi. Tulina ebiwuguru mu Uganda nga bitambula nga bina n'amagulu bizaala ebiwuguru binnaabyo ng'ensi bigira bayewunzise. Oyina akubuuza ozzaako kino mugamba nzizaako kye mpozi siri munnayuganda gwe munnayuganda muzzaako kye abali mu Uganda. Mulinawo special privileges mufunye nti nedda. N'omugamba mbadde nga embeera gye tugenda okuyitamu naawe. Okitegeera? Kati bulijjo kibadde kizibu nnyo okutegeeza abantu who is Museveni. Now they know who is Museveni, and they are going to still get more frustrated and intimidated about Museveni's regime. One, Museveni akimanyi nti walina okusigala bayitawo mu Uganda talina nsi gy'asobola kubeeramu. One, tasobola genda Bulaaya. Mu Africa tana wasobola genda, most especially akafamily ke bakategedde akabatuusi. Be bakozese genocide mu South Sudan, bakozese genocide mu Congo, mu Rwanda as well, Tanzania, Kenya, Somalia, South Sudan. Kati bagamba tutufira ngeti tebalina kufira kubanga si waawe. Kino kyonna kye tuyitamu tukimanyi nti mulina obulumi ne kigenda kukomekkereza akamanyiro n'okufuna amateeka. Kino kyonna kye tuyitamu kituyamba kumanya nti bwe tufuna gavumenti ng'ekyuse eggwanga lifugirwa litya, amateeka gakolebwa gatya, amagye gagibwa gatya mu byobufuzi, poliisi ekola mulimu gwayo, munansi yani banansi be baani. Kino kituyamba buli kye tuyitamu kiringa abaana ba Isiraeli kye bayitamu. Bagumu nnyo n'okusinga we baabonaabonera mu ggwanga lya Misiri. Buli muntu atagenda kuyigira mu struggle eno togenda kuyigira na togenda kutegeera. Buli ekikolebwa olw'enjala kikuwa obugumu, kikuwa okutegeera bwe nkwata ku muntu nga si munnansi ammanyira ng'ali mu nsi yangenda mukola ki. Kikuwa obugumu ebigenda byana basajja ebadde bigendwa kibadde tomanyi. Mugenda byenganga mutya era mukitandikira wa abalina ideology endizinawo zigenda kukola zitya. Kino kye mbagamba nti kino kikuwa essomo. We are learning from work. We are getting experience from work via this struggle. The struggle has just begun. Era mwenna abali abuuza where is the president? The more president is circus, the more Museveni get intimidated. Buli president lwaba nga taliwo Museveni yakoma okutya kubanga babuuza azaako ki. Oyina mundu oyina gavu obuuza otya omuntu guwabbye nti azaako ki era ali luddawa. Kino ngala kibagamba okubulawo kwa Kyagulanyi kuli worth billions of money. Kubanga Museveni akimanyi jjajja w'omusajja oyo yali muyeekera. Museveni akimanyi kitaawe w'omusajja oyo yali muyeekera. Ne skills n'obugumu strength Robert Kyagulanyi Ssentamu byalaze bitiisa Museveni ne empire yaabwe. Ky'obola bali threatened obutalabika bwa Kyagulanyi. Kati Kyagulanyi gyali yonna Museveni yasinga okutya n'okubonaabona. Era batadde bambega buli wamu okula nti bafindinga Robert Kyagulanyi Ssentamu waali, and they are spending more money. Okitegedde? Kati kino kyenjagala obbagamba nti buli muntu w'oli please beera ng'oweetegese ekijja si muntu. Ekijja si muntu. Uganda egenda kukyukira ddala ng'evudde emikono gya Museveni buli kimu nga tukitegedde. Era nti bweba ekyuse buli muntu agenda kwenyigira mu kukyusa eggwanga eryo ditereza mu nkola gye alina okubeeramu.
bannabyabufuzi bo tulina okusooka obateeka ebbali tusooke tuddeyo ku constitution 12 mukitegedde bulungi nnyo kati mutegedde awo tuvuddewo saagala tulwewo mutegedde ensonga za dokita bulungi nnyo eyamuwanga Kivundu wano kasooka embijjemu kubanga njala creatinga wano space emala tugende mu maaso kati olwaleero mwena kye muteetegereze nakyo kankibasomese mu kitegeere olunaku lw'olwaleero njagala bagamba tusigazizza ebintu bitono nnyo ebisigaddeyo okuyingira mu full 50 year Toastmaster program gye baategeka esigadde ebintu bitono nnyo okuyingira mu kikolwa mu pulani ya Museveni yennyini gye baali bategese emyaka 5 lwaki abasinga bwe temwagitegedde olwaleero n'okuva kati lwe tuyingidde kye tuyita TOS 50 year master plan wabula 50 year TOS master plan eyingidde etya wano official government entities zonna zijjudde mu bantu baabwe omuli poliisi amagye buli wamu na mujjudde mu bantu baabwe judicial system automatically yagudde mu mikono gya 50 year TOS master plan Owinyi Doti bwe yavudde mu office ekitabangawo ne balonderawo Omunyarwanda gwe bayita Flavian Nzinjimana baasirako lusale nzeija nenga yenzenjimana amanya g'amatuufu ne rekodiza mu Uganda gye yasomera mu teziriiwo wabula kati ye Chief Justice. Imagine Chief Justice nga wa 50 year TOS master program akulira essiga eddamu zimukulikolera emirimu na buli kimu kyonna bamuyita Pius Bigirimana. Kankunnyonnyola ebintu bino ojja bitegeera. Kankunnyonnyola ebintu bino ogenda bitegeera. Wulira bulungi nnyo. Thursday 22nd January 2026, Nyando Yosofeti Bahaburo Tabasilo Mtabana wa Karekeza appointing new Chief Justice in exercise of the power invested in Nyando Yosofeti, the Article 142. Verse 1 of the 1995 Constitution. Nabagamba mwetegereze nnyo bulijjo basomesa ekintu kino temukitegeera. Article 142 mu katundu akasooka mu ssemateeka wa Museveni owa 1995. Nabagamba ono yeekolera ssemateeka we nga wa 50 year TOS master program tebalifalinga ku 1962. Kubanga bajijjawo. Bajijjawo tosobola kungamba tomutiyaje neyekolera ssemateeka we nga ssemateeka wa independence bamujjawo. Oyagala kungamba whatever the clever, the landy people, the historian, the indigenous Ugandans in 1962 wrote a well-established constitution, and the constitution was overthrown, and Museveni immediately wrote his own constitution of 1995, where he stands to pick his own people without being questioned by any Ugandan. Ya 1995 kyokanga constitution ya jetwafunanga tugenda mu twakafuna obwetwaze bajijjawo. Kanka kusomera okawulire. In the exercise of the power invested in Nyando Tibahaisirwa by Article 142 of 1995 Constitution, acting on the advice of the Judicial Service Commission, Nyando Tibahabru has appointed John Honorable Justice Flavian Nzijimana as the Chief Justice of the Republic of Uganda. The appointment followed the submission of Honorable John Justice Flavian Nzijimana
named to the President of Uganda approved, which Parliament duly granted according to the Constitution. Ladies and gentlemen, wabaddeyo olutuula lwa Parliament lwonna, wabaddeyo vetting process yonna eya grantinze Nzegimana okuba Nzegimana kati Chief Justice wa Uganda. Mwalabyeko olutuula lwa Parliament lwonna nga vetting committee ya Parliament etudde ng'eyisa ono Flavian. Kati ali ku top Chief Justice ya Flavian Nzegimana akolagana ne Sigedda Muziri onodde kola emirimu gyonna. Uyu oyinza okoza tomumanyi. Omulabi bulungi nnyo yoyo kati Chief Justice Flavian Nzegimana neyesalako nze oyu neyesalako erinnya limu yesalako just neyesalako neyefula Nzeija kumbe Nzegimana yesalako erinnya Nzeija nga kale ekyezi bwe yayimiza kale ekyezi neyimiza kale Kaihura nayimiriza kale ekyezi n'ateekawo kale. Kati ono ye Pius Bigirimana oye Pius Bigirimana akwasaganya ensonga zonna ez'Essigedda Muzi. Oye Pius Bigirimana oyo ye Pius Bigirimana. Oye Pius Bigirimana. Kati kankuddize wano katono osooka owulire endirimbo. Kansooke nkuddiza owulire endirimbo owulira bulungi nnyo. Nyandi Yosoferiti Bahabulwa Munyarwanda, Chief Justice Flavian Nzegimana Munyarwanda, Deputy Speaker Thomas Tayebwa Munyarwanda tabanko Mwestana, CDF Muhoozi Kanyarugaba Munyarwanda, Inspector General of Police Abasi Byakagaba without to be a Westerner. Niyayinza okuba okusinzira ku mentality ye, yayinza okuba Munyarwanda. EC Boss Simon Mugenyi Abakama Munyarwanda, URA Boss Munyarwanda, Civil Aviation Authority Munyarwanda, Minister of Finance Matia Kashaija, according to his capacity of understanding, I doubt whether this guy is from Bunyoro. Minister of Education Janet Kataha Museveni Munyarwanda, Coffee Export Munyarwanda, Petroleum Authority Munyarwanda, Welfare Creation Salimu Somali, PDM Munyarwanda, NIDA Munyarwanda Plus Pro Max, UBC Banyarwanda, URSB Munyarwanda, UTB Munyarwanda, UWA Munyarwanda, ERA Munyarwanda, UCDL Munyarwanda, MUK University Munyarwanda, National Transparency Corporation Munyarwanda, UNBS Munyarwanda, UBOS Munyarwanda, UNDA Munyarwanda, UNURA Munyarwanda, CDA Munyarwanda, Civil Aviation Authority Banyarwanda, Uganda Airlines Bamuturaki, arrogance, proudness, low thinking capacity. I doubt you want newa wanseyo. URC Munyarwanda, Owina Market yaliyo Munyarwanda, NCS Munyarwanda, Mulago Hospital ejjudde Banyarwanda. Kati tuli mu 52 master program. Nebira. Polisi ba RPC bonna Banyarwanda. Amaje gonna Banyarwanda, buli kimu Banyarwanda. Ndozo ulidde. Ogenda funa wa tugenze mu kulonda kuno kubadde okembadde mwesi. Returning officer bonna mubalabyeko tekubadde kububuza ba returning officer bonna. Kirungi mbadde mu kulonda kuno nga mukula buli abadde asomye bivudde mu kulonda Munyarwanda. Buli abadde asomye bivudde mu kulonda yenna Munyarwanda tekiriko kubuuza. Kati kyesimanyi bali mwezi bamulangiridde batabamula kubanga nina information ebadde ndaga nti bagenda kulangira wa NRM nga buzibye. Kyesimanyi bamulangiridde oba mumpa mu comment section. Mumpe mu comment section.
kubanga information nafunye bagala kutwaliza obudde buzibe balangire wa NRM. Bagala kutwaliza balangire wa NRM. Kubanza information nagifunye ngendaga nti bagala kuvuga kintu kino mpola mpola balangirire owa NRM. Kati simanyi tebannaba bwe tebana bagala kula kitwaliriza budde bwebanga district yemu eremye okulangirira yalonze bagala kulangirira wa NRM nga bakoze ewakiso badidde najja yabadde akulemera omutwalo gumu kasanvu ne bajja yani kyeyuli yabadde mu kyokusatu gwe balangiridde nga kyemani wakiso kati nakyo ne kibagala okukola bali mu ezo baagala kulangira wa NRM mukitegedde bulungi nnyo kati yensonga gye baagala okukola kati kino kyekibadde wakiso olwaleero nga musajja wattu abagamunzi bakalu ne baganda bamukutte bamuyuzizza empale zonna kanso yakulako ebifaananyi ezo nno zibadde empale ng'empale yagiguze empya eyo tesigadde kyekimu eyo empale y'omusajja ebadde empya oyo abadde kandidatwa national platform ku bwa ssentebe bwa disitulikiti ya Wakiso eyo empale ebadde empya eyo gy'olaba efuuse leesu yoyo ssentebe wa Wakiso abadde omulonde ssentebe gavana wa Wakiso oyo empale ebadde empya bw'atyo bamututte nga talinya nina bwe giyise mufungize yono wano ango ebadde nga atose ku gate kambawe ange endala ebadde munda yeno wano
Alright. Embera bwete bebadde. Newala. Kati tuize mu Kim Kaluka 1. Ngizemu ebintu bisatu. Ekisookera ddala. Nti okulonda bye Vietnam. Okulonda bye Vietnam. Mu Uganda okulonda bye Vietnam. Okutekuliiwo kiwedde. Ekyokubiri. Bagamba nti atali kutambulira akusibira y'amenvu. Olw'ensonga si agenda otambula olugendo olwo gena akusibira y'amenvu. Entanda. Abantu bangi bajja mu politics muno nga beekwese bigendera byabwe. Mu struggle bajja bakwese bigendera byabwe nga tebali ku revolution. Naye kati bajja bakwese bigendera byabwe. Ebigendo bye bitatuukirira nga babanyaze bunyazi. Bajja funa feeling exactly gye tulina ne bannansi gye twagala okukyusizaako eggwanga. Nti ka investment kiyatadde mbwe baakafiirwa. Bamutulugunya bwe bato kati oyo aba alina gatisi zigamba nti nze oba kiki tugende. Kati atenze kye nafunyemu nti bano bakuwangula babadde bagenda protecting against zaabwe begatte ku Museveni nkiddamu. Bano badde bagenda kubera kubegatte ku Museveni ba protecting against zaabwe z'omusaala. Kati baba tochalinga ne bakola oyo abeera ne legati kati kijjo tugende. Nze ekyo ky'ekyokusatu kyenfunyemu. Babadde bajja kubeera reluctant nnyo. Nze nawangu na protecting my gain. Kati baba gain zo bazikugyeko. Kitegeeza nti kati oyingidde mu category y'obulumba na Uganda bwe balimu. Nze ebintu bino nali abagambira ku first time ne bagamba ebintu bino beetaagamu pulaani B. Kati bano bonna be babbye. Bw'osobola mugamba tugende ku pulaani B n'agamba wallahi tugende. Kyenjagaddemu ekisinga obukulu. Buli muntu yali alina ekigendo baali bazina bigendwa nga babikwese. Tuza tulina bakyali baffe kumbe bo bagenda bayirumba gains zo zifuna batuule. Kati gains bazitutte. That means they have nothing to protect. They can easily join and command. Ekyo kyembala kyenfunyemu nze mu kalukano. Kino kyenfunyemu mu kalukano. Abantu bangi bajja mu struggle ng'ebigendwa bya position. Si byakujjako Museveni. Kati bwe bamukyunyiza nga ka investment kiyadde babo kadde 5 ba 10 nga batadde mu kalwako ne bakamubako. Omutima gugenda kuva eri waggulu gujja wano mu kifuba wakati wano ng'agamba kati nze kye kinaagaddemu. Kati Museveni kino kyakola ekyokuwamba abantu nga yalowooza nti akikola kumalawo bantu mu Uganda. Kansooka nkubula ekigambo kimu. Kasita okwata omuntu nga tebamusibangako n'omusiba. Obugumu bwafuna nga atuuse mu kkomera ng'asanzeeyo abo mu kkomera munyumiriza ebiwooziwoozi n'aguma ate oyo abeera mubi nnyo n'okusinga ffe basigadde ebweru. Nyandi Yosoferi okutte ba indigenous innocent boys and girls mbo batutte simanyi you are cracking violence simanyi gangizi simanyi ezaagala okuwekalakaasa. Bwe batuuka mu kkomera ate bafuna omutima. Ogo omutima kati bakwata bamalewo. Kubanga badde bali lakitanti nnyo. Bakwata bamalewo bateeke munda batusange ebiwooziwoozi biri mu kkomera baveeyo nga bazibu nnyo. Eyo batutte ku ssomero. Kubanga Uganda erimu ekizibu wano. Abantu abateekeddwa okubanga bali mu makomera bali bweru. Ate abali mu makomera bateekeddwa okubeera ebweru. Obadde okitegedde ekyo kintu obadde okimanyi. Abantu abateekeddwa okubeera mu makomera bali bweru. Ate abali mu makomera bateekeddwa okubeera wa? Ebweru. Kitegeeza nti abali mu gavumenti ya Museveni yonna balina kubeera mu makomera. Ate abali mu makomera be bandibadde bali mu public. Okitegeera bulungi kati gwe kwata abantu bonna bateeke mu makomera kubanga tosobola kukwata miliyoni nambwe zitika amakomera togalina. Eyo enamba gy'ogenda okukwata oba otuzimbira bavubuka batuzimbira bakazi bagumu. Buli muntu lw'omutwala bambi oba omuzimba mutima. Ekintu kibayita entaana y'oku nsi y'ekkomera kasita omuntu aloza ku kkomera baagumye oba tokyasobola mutiisatiisa mugenda kusiba no oba tokyalina kyogenda mutiisatiisa. Mbagamba nti wadikola ekintu okumye munonzigawo yame muyambe ekkiriza omuntu kasita alozaako ku kkomera n'obukambulira buli kimu kyonna oba tokyalina kyogenda mutiisa lwaki? Goloza kibola omuntu sedagamba
sirina sente zobonsiba nsiba olina akuba omuntu olagati gwe oyagala kunsiba genda onsibe. He is used. Lwaki? One, kino ngenda kibanyonyola kiri funny, but this is the reality. Abasinga obungi mugenda kiwulira olwaleero. Gobadde okimanyi nti mukomera abantu abasinga obungi bamala obusibe ne beegayirira ba prison ward ne basigale mukomera naye nga time temukiiza kubeera mukulu. Lwaki? Tasasula renti, tasasula bills, tasasula mmere, tasasula mazzi, tasasula buli kimu, ali mu free life. Okitegedde bulungi nnyo. Kati bwe kijja eno mu bazungu, abazungu amakomera gaabwe ate go balalamuko. Amakomera g'abazungu obuliri buboto obuliri busulamu bwomu, abasooka bagakwoleza, amazzi gookya, caayi omunywa, lanchi ogirya, breakfast onywa, mulaba TV, mulaba amawulire, musoma n'okusoma, wawuno n'okulwa kutuuka nga lwagenda kulaba firimu wa sineema wansi nga mulina okulaba sineema nga muli mu kusoma amakomera g'e Bulaaya. Kati time etuuka ng'omuntu talina wagenda kujja ssente za renti za bills naga let me commit a crime here nzireyo. Let me commit a crime nzireyo. Mu Kampala mujja abaana bangi agati nzija kuba omuntu oluyinzireyo luzira kubanga akimanyi tagenda tegana na ssente za renti simesiri za mmere emmere gyeri buli kimu mwemwene mumutamete omuntu asobola okukola ekintu n'ayamba omuntu. Kati Museveni yalowooza nti atadde fear, intimidation okukwata abantu naye ate abayamba genda kuzimba confidence eyo. Azimba abantu bateekamu confidence nga takimanyi ne bakutamu mba NRM ye nga takimanyi. Omuntu bwatuuka mu kkomera atakyalina yeetaana y'okunsaba agirabye kikyo bwogenda omugamba ekirala. Kati bannaye mukola ebintu nga temati muyamba abantu. Gwe sanga omuntu nga yabaddeko mu kkomera abeera so confident ate beera n'omutwe nga gukola. Kati mwe mbakwate mubatwale ekirungi mukwata bantu abadde bali reluctant ennyo ze politics tankwata mubayola ku makya n'olweggulo politics abakwatirako luddawa bali mu kkomera gye batutte nga ggoloza nti obasaba okola ki obalumya tobalumya just obateeka mu rehabilitation kumanya nsi bwetambula na kubasibira unaga nti okay kati bwe batwagala kukyusa gavumenti nga bino bayina mu kukola mu kkomera okay no problem kati wenfulubira ntugenda gwambala. Kati gwe bakwate bamaliremu ebintu byokola byonna ffe bituyamba kuzuukusa abantu badde bebase. Buli kyokola okuwamba okutta kubanga mu kukyusa eggwanga mulimu abantu of course abagenda okufa, mulimu abantu abagenda okubonaabona naye nga change erina okujja by all means. Kati gwe okola buli kyokola ng'olowooza otiisatiisa abantu bateekamu fear. The moment omuntu omuteekamu fear abeera unstable. Bw'abeera unstable alizooti ng'okulowooza emirundi egisukka mu 5 buli kintu ky'aba alabye ekyo Museveni takimanyi. Psychologically woteeka omuntu mu fear alowooza nnyo okusinga omuntu ali stable ekyo Museveni takimanyi. Kati the country is in panic. People are thinking more than the way they have been thinking before. Ekyo nakyo psychology takimanyi naye kikola nti when you put people in panic balowooza nnyo ne bw'otabateeka mu panic babeera n'olilakita nti ate binkwatako bino naye kati bakwata buli muntu kati buli muntu alina okuba nga ali mu surviving mood. Surviving mood bajja gikonvatinga bagende no bw'oba ogoba musajja muno leka mwezi n'akuzza tugenda kukola tutya okuva mu eno embeera ojja kitegeera. Nze kyembadde njagala abantu bave mu comfort zone. Bannayuganda badde bebaka nnyo nga bali reluctant nnyo buli kimu tekibakwatako. This time they have to fight for their lives. They have to fight for their families. They've got to know that the person who's leading that country is a non-living thing. He is a non-living thing. Takyaliwo. Abafuga Salimu Salomo Fere, mutabani w'omutemu Didigi, amanyikidde ensi yonna. Kati kino kye mbagamba. Buli oteeka omuntu mu paniki mood omuteeka mu fear alowooza nnyo n'okusinga obadde olowooza. Kitegeeza mu activate nze. Now Ugandans are activated. Kyetubadde twagala. Okitegeera kyetubadde twagala n'olw'ensonga eyo continue. Bajja kiro zaako ojja kiro zaako. Bw'ogenda okutta bw'ogenda batta
But unfortunately, Museveni tokulanga odda mabega, osigaze emyezi mitono nnyo, gwe ne government yo. Bannayuganda bakola badda maaso. Generation eriwo gitadde mu panic. Egamba, what the hell is going on here? Is this what we call politics? They resort for other ideologies. Which ideologies they are applicable? So even the forces they're in panic. Bali mu panic because of the smaller groups. The smaller group of Banyarwanda. Good enough nti buli jonchi somesa abantu bategere nti tuli mu captivity. Abanyarwanda batutegwa nga batabasobola kitegera kati abantu batandise kitegera nti olumbu yewebale nnyo. Munnange tulete tuma ibintu byosomesa ne katubitegedde. Munnange Banyarwanda batufuge eggwanga bali olumuga yewa akakitegera munnero linda lisibitegera kati mbitegedde. Mutuyambye okutegeera. Kati ono eki yakola yasooka ne yeekweka kati yejeeyo kungulu. Gwokimanyi bannansi okutegeera nti abafuga eggwanga lye si Bannayuganda nga ggwanga ddala lifuga eggwanga eryo okimanyi kyekitegeeza. N'aba NIB nyini ba indigenous abadde bakyabuusabuusa, they are going to turn against you. N'abawagira NRM at one point they are going to turn against you nga bategedde Kati let me tell you, abasinga okubeera ku firimu zino ziraba video ba NRM bebasinga ziraba era bangi bakyuse gutoloza nti abaloze kyagula badde banupuboka ba NRM after realizing nti lindako omusajja olwo bujje bintu byatugamba bituufu kati bakitegedde. Nze zino video z'abantu bazirabanga cinema. Olina wandika mbalo kwetegeza agenda okanga kituufu neteka kino kituufu kati with the time mugenda kitegeera bana basajja badde bekwekedde banga nga bajja bakamuflejinga bakuteratera wano Bannayuganda obulina amala obulina enkobogo obujjamu simala googera simala simbe biki ngeno wansi bazimba emisingi kati emisingi givuddeyo giri kungulu bwengiti. Gwokimanyi kyekitegeeza bannansi bonna okumanya nti we are under captivity, we are under occupation by Rwandese and Rwandese refugees bebatutte eggwanga lyaffe batutuddeko. Ate revolution tekoma one, revolution eri automatic egenda kwekola one. Balina okukyusa obukulembeze mu mwezi gw'omukaaga ogw'omunaana mukubukisa bagenda buwa muhozi bagenda kola slight mistake ogenda kuwulira. Revolution esawa nesobola okuggwa Uganda empya tugenda jingire essaawa yonna kubanga these people are making mistakes after mistakes tebakyusa kintu kyonna. Eri bakomode omwanga Kivumbi abate omusajja nga tebawagira Kyagulanyi omusajja amusibye. Eri abantu batodda zina Dr. Rida Zedriga abadde wagira nabaga omusajja amusibye. Eri abantu ba vice president omusajja amusibye. Eri aba NRM abalabye fraud y'okulonda bwaga kiki kino kitulimu bannange. Is this what we've been supporting all along? This is total nonsense. This is unacceptable. This can cause genocide. Ngaba NRM boogera. So if these people they started to think and look in other directions kibali bagoda kitanchi kizimunyo kitegeeze ensi etandise okulaba ekintu kye batu bagamba. So buli kimu kikole mujja kyemaanya bwe muligana muli kimwayo nga nfundikira mu dakiika zino 6. Nsaba okuddamu mu bufunze nga nfundikira okuluma kutukwa Ssaabasajja Kabaka nkuloopere. Ssaabasajja Kabaka nsaba okuloopera ensowole 3 okuli eya David Wasajja omusajja Omunyarwanda enzalo y'Ettoolo saako Agnes Nabaloga ne Sarah Kagere. Olunaku lw'enkya olw'omukaaga bateeseteese ogenda okola obulombolombo n'ennono obulogera Museveni nga beefudde nti bagenda kubikka ku byasigali bya Bassekabaka mu Kasubi Kasubi nga Museveni abuliddwa amaanyi gonna ag'obuwangwa agayina omukulembera. Bamugamba ina kola kimu kukwatagana na Nsole
bagende bo babike akabugo ku malaala ku bagenzi oba ku bassekabaka baawumula ku masengere gaabwe Museveni omukolera eddagala erigenda at least omuwaako kutusanyalaza otutuno Ssaabasajja Kabaka nkolopera olunaku lw'enkya nkusaba oyimbula bawanvu n'abampi amasiro bagaggale na kino bagenda kikoleramu eddagala naawe kennyini litagenda kutuuza naye nga kino kyonna bakikola Museveni empewo zonna zamutadde balina genda ku masengeri g'abassekabaka bakoleyo omukolo bagenze kubikka ku malaalo g'abassekabaka naye nga bagenda kulogera Museveni era naye ayinza okubaayo naye gino emikolo bayinza gikola kiro mu matumbi budde Ssaabasajja Kabaka nsabye okukuloopera omulundi ogusembayo n'abaloga Agnes n'abaloga ne Sarah Kagere David Wasajja apuli Omunyarwanda saako ne Saloga Mulengejja Peter Mayiga bibali mu nsonga zino nsaba oyimbula abampi n'abawanvu amasiro bagazingeko bagaggale nsaba busabi kubanga kino kibagenda okukola nawe kikutwaliramu bulamu bwo jjukira bano abaana si banda ya Nakalaama si bantu bwe zamuteesa tebana kibasabwa bali ankuzo balinga binyeenya bo olwokuba nti bakulu bajega SFC balowooza ensi baagimala buti wano twatukubanja nga bakututte okuwanga nguse Namibia baasekanga ne batikka obulingaya nga bakimezezza okw'omusana nti kasita agenda fe tulina owaavwe bwe baali bategese nga Wasajja n'eminagira amaze ogigula yeetyebesa yalinga ng'eggole eggumba nyini yali mu kwekaja asonda nsimbi awasa omukazi kumbe ekkazi ggumba liryo lyemodula liringa ng'essalambwe ery'ensenge kati na bano bwe bali bonna era tebakwagaliza akalungi konadde okubeerawo Ssaabasajja Kabaka njagadde okuloopera omulundi ogwokubiri ono oba kambuzemu bino kyesitera kukola njagadde okuloopera ensonga eyo oginogere omwetango gwe tuyita eddagala ng'obudde bukyali kubanga okwetangira kusinga okuwonya wattu akatambi kano kankafundikire mukama bankumira atakumira mpeera abampire musinga okwagala njagadde okuwa obubaka buno busindikirawo bonna bonna bali bizibu essaawa zino yona gy'oli guma sigwa asoose ennaku zisanga basajja n'abakazi lowooza emirundi ebiri nga tonnakola kusalawo mu kintu ky'ogenda okukola okulwanira ensi yo kisinga okudda mu kwegaddanga n'okukola ebintu bitagasa teri muntu agenda kukulwanira ku nsonga za ggwanga lyo era eggwanga Mukama yalikuwa tolinayo eggwanga ddala nga tonnalowooza kukola kintu kyonna sooka olowooze ku ggwanga lyo ffenna eggwanga tuliyeetaaga okutiisibwatiisibwa kungi naye bakutiisa bakwongera okulowooza ennyo okusinga obadde olowooleza abantu abasinga obungi mulowooleza ano ku bwenyi bwammwe temulowooza kusukkawo kati okutiisibwatiisibwa n'okuwambwa n'okuttibwa kukuwa ekyokuyiga nti ssaawa yakuweerwa nako akugoba yakulaga ekkubo sebaggala miryango ne beerabira okuggala olwaki olw'emmanju Museveni atufutubaddeko obudde bugenda tuuka ng'ate yalina otwetondera this time around tewaliwo forgiveness tewaliwo apology it's an open roof saa yakwerwa nako Mukama bankumira takumira mpeera buli omu gy'olisa Mukama Katonda mu ddiini omwebaza obulamu bwakuwadde naye lubaala embeera nga n'embiro kwotadde tosaba n'oyitawo nga totadde bikolwa mu nkola nfundikira tosaba n'oyitawo nga totadde bikolwa mu nkolwa byebirwa togendanga mu muzikiti n'osaba Allah subhanahu akuwa omukazi omulimu n'ensimbi nga togenze kukola na kunoonya mukazi osaana kukubamba okwo togendanga mu kkanisa wonna kusaba Mukama akuwa omulimu n'ensimbi nga togenze kukola application kunoonya mulimu tosabanga Mukama obulamu ng'okeera kwegaddanga nga teweetaddeeko kintu kyonna kikuziza kufuna bulwadde keera ku makya osabenga Mukama nga byosaba byennyini obiteeka mu nkola onoonya mulimu genda osabe omala ogenda onoonya omulimu onoonya mubeezi genda omusabe nga bw'onoonya teri muntu agenda kuva mu ggulu agwawo w'otudde kubanga obadde osaba teri mmere egenda kuva mu ggulu egwawo ng'obadde osaba busabi ebyo byafo byakoma ku Nabbi Isa ffenna gwe tuyita Yesu Kristo ku byakoma tebiriddamu kyova olaba abasumba b'ennaku zino nabo batega akabbo kubanga bandibadde bagatukolera Katonda ajja tuweereza ensimbi naye ensimbi bazijjamu ggwe ate gwe alina okugenda okukola nkujjukiza nti lubaala embeera nga n'embiro kwotadde Bibuli yennyini ekugamba nti ataakole n'okukola taakola ki taalyenga ate ye alina akatono kalimmala ne kanyumugibwako ne kaweebwa alina ekinene weegendeze mu by'okola okalya ddakaddadda envunyo girira mu katiko n'ekulinda mu kofini nga teweekyusizza n'ekubwebwena.